gwe abadde aweddemu amaanyi so nakugamba ffe ensobi gy'ogenda okukola butasubscribinga wano n'okusharingirako abalala abaweddemu amaanyi bano nakugamba revolution eno etambula nga we twagibala nkiddamu ebintu bitambula nga we twabibala okitegeera just nti eri stage yabuzaabuza abantu bangi nnyo ne baleetera ne frustration y'amaanyi nnyo abamu ne babeetama ne bagamba just hold on ebintu bigenda kutambula nga we twakola ki we twabibala so omubaka bwa president bwatuweereddwa wakati nga mukyala we alumbiddwa yeebazizza nnyo international community okuba nti ebuddemu eddoboozi nsaba nnyo abantu abali ebweru especially obanga oli mu ggwanga erya America ng'oli mu ggwanga erya Bungereza please tozikiza nkiddamu tozikiza you are our hope at this time kubanga ebintu bye mukola ebyo bye bigenda okudetermininga ground mark my words ebintu bye mukola bye bigenda okudetermininga ground senate wa America omusenita yes yatuzeemu neranga atulaga nti ayimiridde ne bannayuganda era baabaze ekiwandiiko ne bakiweereza Donald Trump yes Donald Trump olunaku olw'eggulo yaweereddwa ekiwandiiko okitegeera okutunula ku Uganda nabaweereza omukyalo wa Channel 4 ng'ayogera nti wadde America erina ebizibu bya Iran erina ebizibu bya Greenland erina ebizibu bya Ukraine ne Uganda bagiteeke ku mwanjo era twafunye ekiwandiiko awo kyafunise okitegeera nakugamba abantu wano kweno stage gye tuli ya human rights nakugamba nti forces zino ebbiri zigenda kulwanira mu direction emu nga zirwanyisa ekintu kimu wabula n'oli alina other force ebintu bino byasinze okuvaayo oluvannyuma lwa Vladimir Putin okwebazaani okongratulatinga Museveni kakati bonna basituse European Union yesituse naye njagala nnyo tutunuulya America eno nkiddamu mu lutalo luno oba kweno stage njagala nnyo tutunuulya America ne Bungereza zensi ebbiri kwe twagala okukola kikwe tugenda okubeesinganga olunaku olwaleero we twogerera nga Abraham Lincoln yamaze dda okulandinga mu ggwanga erya Ukraine era Donald Trump statement zayogera zeezo yakugambye Iran tujja nabagamba ba president abagenda okuvaako ku buli continent nababagamba nti wali mu South America Caribbean ye bamumala Maduro mu Gulf mu Arab Gulf bagenda kujjako wa Iran kamuneyi bagenda mujjako Pahlavi yagenda okuddawo ku gundi ya Iran lwaki is the crown prince owa Iran bagenda okuzaako Iran eddayo mu bwakabaka America amaze okulumba just watch the space and mark my words nakugamba nze ebintu bino byenkusomesa tolina gyogenda kubisanga tolina ate nga bino bigasa NRM naawe lwaki tibano kibayambako okukola ekituufu before it is too late otherwise tebasobola kustandinga capitalist abacapitalist bajja nkiddamu abacapitalist bajja gwe munnayuganda pika kyolina okupika and get ready to uprise abaana be Iran we basituse ne babakuba ekiddako Abraham Lincoln emaze okupakinga bamuleeteddeko n'abamuwerekerako abalala beesemu bagipakinze mu ggwanga erya Jordan ne bongerako ne air defense kitegeeza ki it is a regime collapse mission gye baleese Pahlavi mark the name Pahlavi lyeriddako mu ggwanga erya Iran Khamenei ayatollah wa Iran is no more emmeeri eyo egenze mu ggwanga erya Iran egenze mu Middle East eddanga nga Khamenei yavuddeko nabagamba mu Venezuela namubagamba oyo Maduro wammwe nga bamuwagawaga ne bagamba ono bagenda mumujjako Khamenei awedde mu East Africa mu Africa olutalo lw'omu America lujja mu Uganda gwe beetaaga chairman wa kabinja kannaamu chairman wa BRICS era patroni waabwe gwe yakongratulatinze webuze of all people lwaki Samia Suluhu Vladimir Putin teyamukongratulatinga kubanga naye yakola emiziki egimu lwaki Chapo tebamukongratulatinga bakongratulatinze chairman patroni waabwe yabakongratulatinze naye nze mbagamba ekintu kimu Russia will never be there and has never been there for anyone Russia tebeerangawo na muntu yonna ekuwaga naye America wajja okukuba teyina kyekola ebeera bwezi nga we yataasa Maduro siwe kiri kale katutunule Iran kubanga America amaze okusongayo kitegeera ate nga America yagamba nti ngenda kuyimirira n'omuntu n'ayimirira nawe paka last Russia yakamala emyaka 3 nga beekuba ne Ukraine nga beekuba America amugamba siva mu Ukraine muteese peace naye ate Ukraine esigalawo nga weeri okitegeera esigalawo nga weeri era president waayo yasigala akola ki yasigala afuga oye mu America wabula ate omu Russia ye mutiitizi we balumba Maduro omu Russia yakolawo ki
bagenda kulumbira omuntu mu Africa wano. Mu East Africa bagenda kulumbira omuntu. Just mark my words. Ndowooza katupazo yaffe etandise okupanga. Nabagamba abantu basatu. Nabagamba Maduro mu Caribbean. Nembagamba Kamunei mu Arab Gulf. Nembagamba Museveni mu Africa. We wali BRICS. We wali NAM. Just mark that word. Donald Trump ekyamuleta kumaliriza lutalo olwo. Kulumaliriza. Okitegera kulumaliriza. Ne wano mu Africa nakugamba olutalo luno lustaginga mu Uganda na Congo mu Africa. Kati basenite ebintu bino bitandika na kujeema yes waliwo yajemedde democracy nakugamba gundi mutual understanding eriwo wakati w'abana abantu European Union, America, Bungereza ne Uganda. It is democracy and human rights. Kati ono yabalaze nti democracy takola tajja mugondera. Kitegera yakibalaze tajja mugondera. Kitegera bwe batwe batandika kukuba mu media videos nzibakoledde za media namwe muzerabiddeko. Webamala bitandika nga luvuuvuumo nga bavaamu nga bawandiika ekibago ebbaluwa emaze okubagibwa neweerezebwa ofisi ya Donald Trump. Efuuse esembedde eri mu ofisi ya Donald Trump naye kugaye Donald Trump bino ebintu abimanyi. Lwaki wetuddako mu Congo luli nga M23 ewambye Goma ne Bukavu. Njagala mujjukire nti waliwo omusajja gwe bayita Masadi Boris yajja wano mu Uganda namwe yatuukamu era yasinkana ba investors ba America bonna n'abagamba yes. Yabyogera kati e Congo kitu kiraba wamala okwogera n'abakongo taba nti companies z'Amerika zezikola ki zeziriyo. Nkiddamu na Uganda, don't fear, don't lose hope. We are getting to a new Uganda. Tugenda Omumerika talemerwanga kujja ku government yonna. Ate teriyo muntu mu Russia gwe yali ataasizza. Taliyo nga talina third factor. Russia abantu bonna bebereddemu bano Ibrahim Traore balina third factor y'abantu bakira ku makyane baga abantu mugende mugobe France bagigoba abantu naye nga weesiga mundu weeteke mu kubo ly'Omumerika. Katulabe president agambye bwati. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobby Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house. They stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife, and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget, phones, chargers. They took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, these and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now, my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life
is threatened. I take this opportunity, first of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted 2 of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jole Tukamshaba. We don't know where they are. They've arrested Mwanga Chivumi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport, and indeed they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power. So, mwami ogwe bawambidde omukyala we yoyo gwe bagenze ne bakola byonna ku mukyala we ebyensonyi n'okumwambula yoyo, naye nakugambye ono gwe baliko mubanda ono mubanda, era akugambye nti kati ali waali okulaba nti esitwa egenda kufeeza eddako. Nabagambye tebinnagwa munnayuganda, tebinnagwa wabula byatandise butandisi. Yakugambye akugambye bino ebintu babikola because of illegitimacy. Nakugambye twabambuddeko legitimacy, twabaggyeko eno gavumenti terina legitimacy, terina nsi gyagenda kukakasa nti ye president, taliyo. Omumerika yakonamu stamp illegitimacy ye kyakozesezza, naye nze nakugambye twabaggyeko legitimacy, twagibaggyeko kubanga kyekyatutwala mu kalulu kumwambulako legitimacy. Then ebisigadde bigenda kujja nga bimulumba ng'omuntu nnomo. Wabula waneno mu Uganda ajja kulaga nti nze president nze akolaki, bajja ate omubanda tannapowa. Tebinnagwa, nkiddamu tebinnagwa. Munoonye omubanda gyali, mufo ky'okukola ebyo ebikola byemukola ebyo ebikolobero, mumunoonye mutule naye ku mmeeza muteese. Naye watali ekyo muzanyira ku kibanda, the original kibanda the original. So nze ebintu bye mbasomesa bino mba myagala mu bitwale, mba temwagala mu bireke. Naye ng'ate nabagamba, you cannot stop the capitalist. You can arrest Mama Lina Zedriga, you can abduct Mama Jole Kamushabe, you can arrest Mwanga Chivumbi and even Bobby Wine himself, even Mishama, but you cannot stop the capitalists. This quest is very big. Olutalo luno lunene, you cannot stop them. Batandise akavuvu ngano, batandise bakugamba ebbaluwa emaze okuwandiikibwa n'egenda wa Donald Trump. Twandyaba Abraham ng'emaze Iran n'esooka n'ekyalako ewantu. Oba si ekyo, ne wano teweetaaga Abraham. Tulina Black Water awo eggwa mu Congo. Waliwo Black Water awo. Nze Shama nseka. Mulaba neeno nseka. Mulaba nze nseka kubanga ntunuulira ebintu ebigenda mu maaso. Ne magnitude y'olutalo lwe tulimu. Bino just bino mu bive bino balimu watu wambi akoze ekyakalulu akabbi. This is just a continuity. Eno just introduction yaki. Nakugamba mu nsoli abantu batuyita ba Democrats. Ba Democrats bannannyini b'akalulu. Akalulu ke babbye. Akalulu ako mu kubba yakalaze nti kalina makulu. Kitegeeza nti as gwiru oba gundi micho understanding gye basayininga bonna nti egenda obbagatta ekibagatta. Kati yagamba tebinkwatako kati twawukane. Naye ate enjawukana y'abano enjawukana y'abano babayita bannannyini kakomo wakakusa bateekayo omukono akatwale beewo. Beba capitalist. Kati oluvubumo lutandise. Uganda organize. Nkiddamu organize nakugamba nti zino foreign policy zigoberera ffe. We go there first. Senga tetwalonze, senga tetwagenze mu kalulu, tetwandiggyewo legitimacy. Naye twamaze ogijjawo kati n'ensi yonna yonna ekulaze ndi ekituufu kiri nti is not the president. America kasite yogera. Bungereza n'eyogera. What else do you want? Oyo Putin ne wana ayogera ki? Taina nakyali. Nga oyataasani. Nga oyataasa Asadi. America yamugamba gwa Asadi ngenda kukujjako. Ko Putin nedda. Waneno now interest zange ensi yange freezinga kakati amaato ngavuga n'engaleeta waneno. Kati nina okulwanira Asadi ave ku kubo ye wogambye yamutega lutalo lwe Ukraine. Wamala mutega
Donald Trump tayagala lutalo lulugwe kubanga lufunziza omurasha ateekamu sente nyingi zakozesa kati takyafa ku bano kati banene bwe yandibadde babeera mu nkwawa z'embwa abataasi Amerika janga akuba bukubi ate yo Amerika wagamba nti ngenda kukuba bajja kukuba nkiddamu abajja kukuba kye mumanyiko wagamba nti we are going to cause regime change abajja gikola baawoninga Kamunei ne bamugamba we are going to cause regime change oba oyagala oba toyagala akati Kamunei atandise kutiisa abasirikale bange bonna bali ready ne Maduro yabyogera wabula ne mu Uganda namwe mwetegeke nkiddamu mwetegeke Omumerika ajja mwetegeke The battle is called the de-dollarization. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert taking the lead. Ateke mwakute ku mukazi we ebyenjagala ne mmunyiiza kati ke mwakute ku mukazi we buli musajja yenna afiirawo ku mukazi we mwakute mukazi wa Kibanda. Do you know who you're messing with? Olaba badde tabatya luli ng'abayinako obusungu naye ate mukwate ku mukyala we bwe yakeera ku makya n'asasuza ente eziwera 10. Mundaba wanooseka naye senga abantu bano basobola okukubira ku Maduro essimu Maduro n'ababuulira ekyatuukawo Maduro yabba akalulu ka 2021 yakabba Omumerika n'amugamba nti kookolo otya keetonye kagwake tugenda kukuggyako baamukima ne bamuggyako nga teri ssasi livuze naye nga Russia yaliwo n'omukyayina okumuwagawaga yaliwo okitegera yaliwo owa Iran yabadde yeepankapanka nina gundi baatinkudde bantu nga bagenda Omumerika n'amugamba ebikolo bye wakoze it is not going to go unaccounted for togenda genda nabyo wetwogerera kati Abraham Lincoln yamaze okupaakinga okudookinga mu Middle East naye Donald Trump akugambye Iran tujja Kamunei we are coming kati already amaze okubuluzinga abantu teri munnansi asobola kumudifendinga taliyo kubanga ki already amaze okubabuluzinga bamulinako ekko kino nakugamba nti poliisi y'abano bweti weekola bo bakutinkuulira abantu ne bakunyiigira we bamala okukunyiigira bano bagenda okujja okukuba nga teri munnansi akuwolereza kino ekintu nakugamba bakikola Ssekabaka Mwanga basamulekkere bakimukola okitegera ekintu ekyo Ssekabaka Mwanga bakimukola kati wa Iran Kamunei we bakimukozesa bamulaze nti oba bulijjo olowooza nti bakwagala mugende ku street ne batinkuula abantu ne bajja ku street n'akuba abantu 50,000 n'abakuba amasasi kakati obusungu abantu be Iran we balina they are ready to join the American nakugamba ono America okujja ewantu asooka kutinkuula n'akutinkuulya najja n'akkuba kati bagenda kulumba Kamunei nga teri munnansi amuweereza kuba luli yali alaga nti abantu be Iran kati already amaze okucreatinga gap ekyo nakugamba ono kabaka wa divide and rule woba onoonya kabaka wa divide and rule ye mu America kabaka wa divide and rule twongere omuliro Ebungereza Liberty Party yakulaze nti eyimiridde naffe kitegeeza gundi zonna zigenda kuyimirira naffe kubanga ki ono yakutte ku democracy kati buli akkiririza mu democracy nakugaa luno olutalo lwa bademocrats bonna mu nsi bademocrats bonna gye bali balina okujja mu luno olutalo buli democrat kati etwetane zino zipapeti zinene za African Union kugenda ziraba nga zikyusiza statement gwe mulinde America atandise okuboggola basenita batandise okuboggola okitegera ogenda kulaba bino ebifala bya African Union nga bikyusiza gwerinda ogenda biraba ebyo byote birina mikira biri awo byote biyimiridde eva bibeera biti nekigwa eno nekigwa n'eri ugambye Donald Trump ye patroni wa kabinja ke bayita NAM we kali mu Uganda na Museveni ye chairman gwa BRICS ngambe Donald Trump ngambe Vladimir Putin not Trump Vladimir Putin ye patroni wa kabinja ke bayita NAM we kali mu Uganda Museveni ye chairman BRICS Vladimir Putin mwali Xi mwali bagala kuba dola nga bakozesa golodi wa Uganda na kugamba kikafuwe Uganda erina bannannyiniyo abantu designingira flag eyo n'akakanyonyi ako nga kayimirira kugamba buli era njagala kujjukizanga buli lunaku ti akanyonyi kano ka mwaka gwa 1894 so let us organize muna Uganda to organizing nga president watu gambye let us organize for the better we have to take back our country we are not going to cry we are not going to court we are not going to beg for mercy
we are going to raise and demand for our victory, our stolen victory. Ate temunkema kubanga omaaso awo nja kubasoosoosolera ekintu kino engeri gye bakikolamu uprise zino engeri gye bazipangamu. Tugende mu maaso eyo nja zibasoosoosolera maaso eyo. That one I promise you. Ono omubanda tebasobola kumuwona, nkiddamu tebasobola kumuwona, tebasobola. Ate kye nalabyeko alina maama waffe Babbi Itungo mugumu, omukazi mugumu, yamugambye mukulu ogeza n'ovaayo, tovaayo paka nga twakupye ebikompola. Bagenda bakuwa ebikompola ebyo mwempankapanka n'egundi n'emigo nga mutukubaana batalina muntu. Omujaasi omulaba nga akuba omuntu omuggo n'akulagira ddala training empi yakola kale. Bagenda bano naano bakuba jjeeke tulabo bakale training mwazikola. Emigo gye mutukuba njaga mugikubira aba capitalist abo nga bazze. They get you wherever if they want you. They want Uganda. Bajeetaaga. Uganda yeetereza Great Lakes region. Njiddamu Uganda yeetereza Great Lakes region. Kakati oli owaggalufu bamunonyeeko. Owaggalufu bamunonyeeko. Owa Caribbean baamumala. Owa South America baamumala. Kakati waliwo owa Great Lakes region. Wali. Yabbya akalulu naye panic yiye. So mu celebrating akalulu kamwe mwaka wangu de mu celebrating mujaguze mulye embuzi mukole buli kimu ffe mutwesonyiwe. Nkitegeera His Excellency Kyagulanyi mumuleke mumwesonyiwe akole ogugwe gw'alina okukola tujje tubajjeko. Tugenda kubajjako nkiddamu tugenda kubajjako. You're going to remove you. Wabula mugenze mutya. That is the avenue that you chose, but it is not too late to change. You can annul the elections and then muwome entebe y'omusajja mugambe mutuufu tusonyiwe. Bwali butamanya Simon Byabakama ne tumugamba akole ebintu ebiki mubutamanya ssebo naye entebe yino gikwate. Naye watali ekyo ebyo wallahi talai bilai Putin tagenda kubataasa. Putin tagenda kutaasa nga we yataasani. Mumpeeyo omuntu omu Putin gwe yali ataasiza omubwati ongambe nti Putin yamutaasa. Nakugayiwa ne wa Traore yali ayina abantu already, yali ayina amaanyi g'abantu. Naye njagala omuntu nga talina maanyi g'abantu nga Asadi we yali. Putin n'amutaasa America mubba nga supporting okumala emyaka 11 paka Asadi we bamusulanga America waali. So ekyo bayita Omumerika ali wa Zelensky bakalwa n'emyaka 3. Naye we yali yeetaaga Maduro mu wiki yali amumaze ng'amukabya amutute ne mu kooti mu America. Ekyo bayita Omumerika. Ono najja n'atandika okufuguma bannange America nemukola kino nemukola kiri baamuliira ssente. Nakugaye buli muntu yalya ssente za America ngolooza nti ogenda ku undermining democracy. Lukukeeredde Donald Trump wali awakulaba ajja kukwata ajja kukuwa. Uganda twogezeemu amaanyi. Abantu abali mu diaspora don't lose hope. Twongere tupike ekintu kino. Ekintu kye mukola mu diaspora kye kigenda okupika domestic policy. Njiddamu ekintu kye mukola mu diaspora kye kipika ki? Kye kipika domestic policy. So twongere okwekalakaasa, twongere okuwandiika amabaluwa, twongere bafuukira ekizibu. Ebintu bikola ekyo nsobola okukakasa. Luli tubadde mu fake system nga tebikola naye kati ebintu bikola mwana wa mama mweyongere okwekalakaasa temupowa subscribing otekeko notification batuita Shama Fat D3 Media kabaka wa foreign affairs professor wa civics because a true liberation starts with your mindset. Olina okumanya geopolitics otegeere ensi efuga etya ani afuga ensi bano lwaki bakola ebintu ebyo all ogenda kukisanga wano ku Shama Fat D3 Media for God and my country Uganda.